Muchala kaya tumuja kulisaidia kajaba za kunsi. Yogira yaka tochi mbaba. Kateke yaka tochi. Tusiyeke. Abala basoke baddeyo. Abala basoke baddeyo. Toja yaka tochi basebra banyabo. Bola bola. Toja yaka tochi. Emyaka 7 ejja Muchala Kayondo. Emyaka 7 ejja Muchala Kayondo. Tukajjayo kalekeyo basebra banyabo. Singano
wange paka bizinga bigwe abawuza kikyakiri engeri eyo katono ne peteroli nzatali mmotoka obanga emmotoka ewaalayo embizi zesabwange kukuva ku mbizaawo nedda wamma netiira okuwange ewuweka bizi yenkutula okuva ebikutuko oba yetirimbula obuva ku mabeere yegwe atali olifo kyankubuuza ne banno bajje bakkuba ekibuuzo olyoka omanye bwe tutudde ku lusiriya zizino zafuuka migurugo eno ensangu zamuka nentayi tesala mulekalenyoabalalidoze enaki nsanyusa obalaba abaana beeka mwebalejo mwebali endala okujja olunaku olwaleero lwatuuse nga luzibuzibu ebyatutuuseko byonna mwebitegedde mukadde waffe omulungi bulijjo bwe tusuusuuta Suuna Beni mutabani wa mukyala Kayondo Mukama Katonda amutuggyeko sabbiiti eno kibi nnyo twatudde ne tusalawo ne tugamba nti nno ekigulu kyaffe tetukisazaamu tukyeyambisa okujaguza emyaka 7 Mukama Katonda gy'amuwadde ku nsi era abaana b'amaama mbategeeza nti olunaku olwaleero ku lwa mukadde waffe maama waffe mukyala Kayondo tugenda kujaguza emyaka gye7 Mukama Katonda gy'amuwadde egy'obudamu olwaleero nga tudigida waliwo ababadde bagamba Suuna Beni anaasobola okuba ebidongo njagala mubeere ng'abajulizi munneenkya mubagambe nti akasajja kaatukubye disiko muli bulungi munadigida ije ffenna okuviira ddala e Masaka n'okutuusa kati tukyali Butoola agambye nti no tayinza kundekerera alina okubaawo ku Makutane Nansana nga tuliwo ffenna nga tujaguza onakola webale nnyo Masiko muganda wange Baraka muli bulungi naki Suuna Beni mbasi natone naki webale kujja Zabampita DJ Masiko Uganda 40x40 Salongo Nachi Bandange nange nina ekivu abayo mukyala Kayondo weewaawo Symphony aye weewaawo ugenda fama weewaawo ugenda bibi weewaawo jambasa weewaawo wulire akabantu kankutte nsimanyi kagoogwa ebigere bintu jabiringa ebivaako akamasu kankutte nsimanyi kagoogwa ebigere bintu jabiringa ebivaako olaba bana sente eziringa ebikola aya amatafaalidde mulage Suuna agaganye agakuba tabinde kunane gakyama ulira ebino wabitegedde abaana beeka bino babitegedde abaana benyanya bino babitegedde mwabanayombe bali kufanya mwenanjagala mugambe Suuna sigawulira mwenanjagala mugambe Beni abali musanyu mwenanjagala mugambe ebinyanya kyogera nti ebinyanya gamba ebinyanya abayaya b'Enansana utesa abayaya b'Enansana Hey,
waje kutyanga zijangira na nekitanzi tekutabaza nkiri natuuka mu kyola kubanga bassebo ali omuli w'embizzi zonna bukya nazikala okukuumenenenye n'omuli enjira n'abagitunda ndekamba kudde ku ttama gaba amatabala kimba kirimiza entegeka nti tumugaaya n'okugira supu w'enkoko abanga mukabya ng'oluusi tukeera mu nkoko ffe n'owuze twebuuza nga tuli balenzi gaba kutunda n'ekyalo n'ekikwatisa ng'era omubwamu bashe zemuwala bampita ssebo bannina ekiwanga kiruka tukalita okutamiira bibbira tugambe tekayo muti mu bbanga twagala buli enezaawo endongo y'ebinyanya agirengere naki gutekayo mu bbanga guube gutekayo muti wattu gukusangayo kinana mu mwenda katonyeza bbiri sibyasako mu nki yenki yembanduse oyongera omukumba n'ennyumba ye ne baganda be ne batobe abafiiriddwa webale nnyo muleetera abantu abangi ennyo okumulaga ntali yekka era bannayuganda bamwagala nafiirwa maama wange nga ndi muto naye Katonda andabiridde bayibuli egamba ye taata wa mulekwa era yebba wa nnamwandu Katonda ayongere okukuuma owangaale paka bukadde bwe ne baganda bo bonna mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Kale abaana ba Katonda mwenike emikono, Mukama abakuume. Buli atya Mukama akuume. Mwena abaze owagira Suna Ben guno omwaka tofa mu linnya lya Yesu. Wanike emikono. Buli muntu ng'oli mu nnaku nnyo nga nze Katonda akugye mu nnaku. Mbasabira okwata ku ssente z'otakwatangako. Kusabira sirimu takwata. Kusabira Katonda akukuume. Tewabeera kabi kakubeerako. Atakwatanga ku miliyoni emu nga yiyoba miliyoni 10 Katonda azikuwe guno omwaka. Kusabira gwe nga gy'osula waakutama Katonda akusengula akuwe w'oyagala. Atalina mmotoka Mukama agikuwe. Atalina ttaka Mukama alikuwe. Atalinnaga ku nnyonyi ogirinnye. Wanike emikono. May God bless you. May God keep you. Ng'emikono kyali mbanga sebo Suna badde sijjangako mu ndongo eno wadde njegomba naye mbadde nzire ewaka Richard oyo n'aŋŋamba nti Suna yafiiriddwa maama we. Sebo nziza okukubagiza nga mulekwa munno kuba nze siniya mulekwa sebo. Sebo mpaayo haaga. Kale akasembayo mwanike emikono. Buli muntu ng'olina ebirwadde bikuveeko. Sabira mwenna abawagizi ba Suna Ben Katonda abawe omukisa. N'abalogo bonna abakuloga baswale. Nsabira omuntu ng'ekkubo ery'oku kyaki lyakubula oddemu olikole ki? Ery'omubbaala olimanyi, ery'omusaba olimanyi, ery'omuloogi ne bw'ozibiriza otuuka, naye erya kyaki lyakola ki? Mbasabira ekkubo lya kyaki oddemu olikole ki? Genda gamba ekigambo God bless you emirundi 7 asinga ogamba amiina kimubeereko. May God bless you. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Kama abawa omukisa. Mukama akuwa omukisa. Kama akuwa omukisa. One more time, Suna Ben fans, God bless you.
tugende maze omukono gwenda ngwabinyanya tekujja kulekera boti mbabulire ekindako kati takawoota mikono gwo obakkiriza nti mukama akola nejja omukono kola bwoti uba sibalaba buli akkiririza mu Katonda